Bannakibiina kya National Unity Platform ababadde Mukomera ekitali ku misango egy'enjawulo bakyomedde bakama baabwe mu kibiina kyabwe nga babalumiriza nti babasuuliridde nnyera kye kibaleetedde okulwa mu nkomyo. Bane 11 abateereddwa nga tebaguliddwako omusango gwonna. Gavumenti yali yabalanga nti okwambala ebyambalo yo byegamba nti byali byefaananyiriza ebyamagye aga UPDF abandi nga babalumiriza nti basuula ebaluwa bikiro kitwala omunaku nti nga beepika okutuusa obulabe ku bannansi. Bano babadde ku kitebe kya Nuupu e Kamwokya ne balombojja ennaku gye balabidde mu nkomyo. Kyokka ne beemulugunya ku banene mu kibiina nti ababasuuliridde ennyo n'ekirala nti abawagizi ba Nuupu bangi bakyali mu makomera nga gye babalese naye ng'abakulu babadde tebannafaayo nnyo okubalwanirira. Bwe twatuuka eyo ate ne batuteekako omusango gw'okwambala ebyambalo by'amagye. Ne twambalira ebyambalo bye tutamanya ebizimu obuloza Nuupu ez'ekibiina kyaffe. Abamu ne batwambaza ebyambalo by'amagye, oba oliawo munne gwe musango gwe batuteekako, era essaawa eno gwe musango gubadde gutuvunaanibwa. Mu mbeera eyo gye tubaddemu tuyise mu bingi, tubadde kitalya, tetukyalirwa. Ttiimu eyaffe tebadde tekyalirwa abantu 11, ebadde tekyalirwa muntu yenna yenna. Bungi o Christopher, nambakazo bwayise mukalazi. Abasajja baatukwata ne batukuba bubi nnyo, ne batutwala mu balakisi yaabwe. Ne bakubanga abakuba ekyokutayo ne batusuza mazzi ennaku 7. Kikye mugenda okuzzaako nina munnange wano bamuyita Kayemba Abubeeka naye kubaffe baatukwata abantu 6. Naye Kayemba oyo baakoleeza omuliro nga ndaba ne bamwokya eriiso nga ntunula bwe ne batukuba twakananga kubaga abannaayi naye ng'abasajja tebawulira. Wabula yo mwogezi w'ekibiina ekya National Unity Platform Joel Ssenyonyi bana abagumiza nti ekibiina tekitudde kikola buli ekisoboka okubanunula ne bannaabwe abakyali mu makomera lwakuba nti amateeka ga Uganda ebiro bino gakola ku bantu bamu na bamu. Bannaffe bayita mubuzi w'ekitalo ate ng'ekibasibya ndowooza zaabwe ku nsonga z'ebyobufuzi kyonawagira ono tawagira oli ni ne bawambibwa ne batwalibwa eyo mukomera ne bayisibwa obubi kubawulidde ne babakubaakuba. Kulwaki lwa ndowooza zaabwe kubanga bwe batuyagala abantu babeere n'endowooza ku by'obufuzi then jawo obululu bannayuganda bayiye bamanye nti kakati obululu bwo tebukyaliwo bakitegeere tulekeraawo okubuzaabuza abantu ne bw'oteekawo akalulu kiba kitegeeza buli omu wa ddembe okuwagira oyo gw'ayagala okuwagira. Tetukyalina abantu baffe bangi bakyali mu makomera era nga tukyakola ekisoboka ne balooya baffe ebeera ttabu nnene nnyo kubanga zikotmash ezo mune tezitambulire na ku mateeka simanyi na wawe yakoma mu by'okusoma kwe naye atuula wali ng'omulamuzi. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Omuntu awaabye omusango ogw'ebyokulonda kimukakatako okumanyisa oyo gw'awaabidde mu wiiki emu nga munnamateeka Muzase Kidde bw'annyonnyola. Akawaayiro namba 6 ak'etteeka erya Parliamentary Elections Act omuntu yenna ayagala okuwakanya ebivudde mu kulondoka obubaka bwa Paalamenti awaaba omusango mu High Court ng'onateekeddwa okubanga y'omu ku baavuganya mu kalulu ako oba omulonzi eyeewandiisiza mu constituency eyo ng'awagirwa signature z'abalonzi banne abalala 5,000. Singa High Court ew'okusalawo kwayo nakunaatamatira nako akkirizibwa okujulira mu Court of Appeal. Wabula okusinziira kawaayiro namba 6 ak'etteeka lye erimu okusalawo kwa Court of Appeal mu nsonga eyo kuba kwankomeredde era singa abatamatidde nako abatalinaayo mukisa gujulira mu kkooti ndala yonna. Minista ow'abaana n'abavubuka ku ludda oluvuganya gavumenti mu Paalamenti ya Uganda era omubaka wa Kasanda South mu Nanuupu Frank Kabuye Kibirige aliko ekiteeso kyateekateeka okwanjulira Paalamenti bw'enaabanga evudde mu luwummula agisabe eteekewo akakiiko ak'enjawulo kanoonyereze ku bantu bayise abanene abali mu bizinensi ey'okuleeta abaana bakalamojja ne babassa ku nguudo z'omu Kampala n'ebibuga ebirala. Ebiwandiiko ku baana ab'oku nguudo z'ebibuga biraga nti abaana abasukka mutwalo ogumu n'ekitundu be bali ku nguudo ez'ekibuga ekikulu Kampala n'ebibuga ebirala wano mu Uganda. Enteekateeka nnyingi ezize zikolebwa okujja abaana ku nguudo wabula ng'oluggyako abamu enkeera ng'ate waddawo abalala mu ngeri ey'amangu.
Omubaka Frank Kabuye Chibirige agamba nti waliwo abanene abali mu business eno nga n'abamu ku bo bandiba mu bitongole bya government byennyini nga bebeenyigidde mu mulimu guno. Okusinziira ku mubaka ono, ensimbi nnyingi ezize ziyisibwa okujja abaana bano ku nguudo n'okuzimba ebifo gye basobola okubakuumira nga bajjiddwa ku nguudo, wabula ensimbi nazo tezimanyiddwako kye zikola. Paalamenti olumala okuziyisa nga biggweera awo olwo bwe zigwa mu mikono gy'abantu abamu nga bazimeketa. Twafulumya akawumi ne tukakwasa KCCA nene eremererwa okubanga ekola omulimu gwayo. Twatuuka mu facility eno okukunganyizibwamu abaana bano eyakoblin nga abaana obusobozi bwayo, kapasite yayo y'abaana nkaaga, bali mbaana abali mubisatu abaali bakuumirwayo, basula bepanze ng'abali mu kkomera lya Uganda litumanye embeera y'amakomera gafe. Mukyo twagala okumanya abaana bana bana Uganda baana myaka egyandibadde giri kusomero. Tukakwata tusaba motion okulanga tufuna akakiiko akaetongodde akali separate ngayo twakola ku kampuni ezali zitwala abantu ebweru, tulabenga tunoonyereza ku baana bana abasangibwa ku nguudo, tumanyane ani ari emabega wacho. Kwa tukimanyi bulungi bana abana tebejja karamoja tebejja mu waje bava yona yona nebere tano mu kibuga. Waliyo abanene mu government abachikola kwa kati bajifunde business. Abantu basanga kati baina na masimu. Munanu pu Frank Kabuye Chibiriga agambye nti okunoonyereza kujja kuyamba okuzuula government ekijiganya okufaayo okujja abaana bano ku nguudo, naawe ekyokulabirako nti government bwe yalagira abatembeeyi okwamuka enguudo za Kampala kyakolebwa mu bwangu ate na bukambwe, naye kyokka nga bwe kituuka ku baana ab'oku nguudo ensonga government esaagiramu nsaagire. Abaana bano ekyenyamiza bera myaka emito ennyo mubiramu n'abakulukulu, naye n'osanga omwana myaka musanvu najja nga yayina ne mwana munne yazaala dda najja nga ajja kumutuka kusaba ekyo okuyamba oba ng'oli ku ppiki, n'abamu bakola ne fujjo ku bantu n'olaba ng'agenda amukwatirira oba oli mu ppiki ne bakwata mu nsawo ne bakola ki singa baagala okuba nga balina ekikwekweto kye baagala okukola. Ekikwekweto kyakolebwa mu Kampala okugoba abatembeeyi ku luguudo gye twavumiriranga ennyo olw'obukambwe bwe baakozesanga gavumenti eyiwa amagye abawanvu n'abampi, era ensonga eyo n'ekolebwa, naye ate weesanganga ku nsonga y'abana abaana ab'oku nguudo gavumenti yesuddeyo ggwa nagamba, wabula kye tulaba nti okuba nti buli budget tufulumya ensimbi ezigenda okulwanyisa n'okendeeza abaana bano abali ku nguudo, eidha batubuulire ani ali emabega waki n'okuba kirabika mu bo waliyo omuntu omukulu ali mu kye mu emabega w'ensonga y'abaana bano ab'oku nguudo. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi tangawizi ne vanira, wanywedde kacayi ka modernity akawomu gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity, your best choice. Nga kilabu z'omupiira zeetegekera sizoni eje ya liji ababinywera ya Uganda Premier League 2022-2023, kilabu ya Wakiso Giants erangiridde John Luyinda Ayala ng'omutendesi wayo omujja. Ono atadde omukono ku ndagaano ya myaka ebiri nga atendeka Wakiso Giants era yanjuddwa akulira ebyemirimu mu kilabu eno Kamoga Sula ku Papo Restaurant mu Kampala. John Ayala Luzinda azze mbigere by'omutendesi Alex Jita eyagobwa ku mulimu ku nkomerero ya sizoni yewedde. Ayala yakola kongo mumyuka w'omutendesi wa kilabu ya KCCA ate ng'abadde yasembye kukola ng'omumyuka w'omutendesi wa kilabu ya Police FC ng'abadde akola n'omutendesi Abdallah Mubiru eyaliko omuzanyi wa Kiso Giants Hakimu Senkumba yalondeddwa ng'omumyuka w'ono saako na Alex Kizito naye ali ku bumyuka. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mu bufunze. Olukiiko lwa Buganda olukulu balusomedde embalirira ey'obwakabaka bwa Buganda ey'omwaka gw'ebyensimbi omujja ya buwumbi 157 ng'embalirira eno yeeyongeddeko obuwumbi 36 okuva ku y'omwaka omukadde. Bannakibiina kya Nuupu ababadde mu kkomera ekitalya ku misango egy'enjawulo bakyomedde bakama baabwe mu kibiina kyabwe nga balumiriza nti baba basuuliridde nnyo era kyekibaleetedde okulwa mu nkomyo. Minista w'abaana n'abavubuka ku ludda oluvuganya gavumenti mu paalamenti era omubaka wa Kasanda South Frank Kabuye Chibirige aliko ekiteeso kyagenda okwanjula mu paalamenti ng'ezzeemu okutuula etekewo akakiiko kanoonyereze ku bantu bayise abanene mu gavumenti abali mu bizinensi y'okuleeta abaana bakolomojja ku nguudo ez'omu kibuga ekikulu Kampala n'ebibuga ebirala, ng'agamba nti abatembeeyi bwe baali bajjibwa ku nguudo gavumenti yateekamu amaanyi ate n'ekikola na bukambwe, naye buli lwe kituuka ku ky'okujja abaana ku nguudo ebiteeka kamulwali na kusaga. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku ladiyo ey'obujjajja.